wange ebintu bizibu ensere jude bizibu nenaku obera no mwagala wa mwagala atyo malo kwenga miles ahead no ran ko kulira ebintu ngabino weekend mama nyo mukolo kwa kanale mugume omulezi ogwo mwagala nnyo n'omwana omuwala Sasha Ferguson. They have stayed, they have lived. Baba de baagala nawo mukwano ogubaddewo ngebintu bitambula. Munnange ebintu by'okusala byadde byakagwa nga nefaana ebigenze ku social media tebwazibye engeera waalwo ebikyafu ne bivaayo o screenshots ebifaanani you know ebya Sasha Ferguson ng'ayenda mbu ng'ayenda ku musajja ono ku boyfriend we Kanare Mugume. Waliwo munnange ebintu byafulumye. Waliwo omukyala agambibwa okuba mukyala w'omusajja Sasha Ferguson gweyayendako mbu okusinziira ku byafulumye biri ku social media ebisaasaana nokuba wa ebintu by'ensi bizibu lwaki tebyafuluma nga tebanaagenda mukukyala lwaki nabifuluma kati mbu 2018 Sasha Ferguson yatambulanga n'agenda e TZ okubaka emirimu gyakola yasinga n'omusajja amanyikiddwa nga GM gwe balaga mu chat season ne screenshots n'ebisigadde ne balabika kubanga bedetingira mpolampola eyo mbone bwangu badde omukyalo naye n'omukwano mungi eri Kanale Mugume tewali kyamugaana kwenda era ennaku zonna ze yamala ng'ali e Tanzania yazispendinga nga n'omusajja okusinziira ku byama ebyafulumiziddwa n'obedde bitegezaako sona ku pages ez'enjawulo nti yamukimanga ssaawa nga nnya ng'agenda n'akima Sasha Ferguson ssaawa nnya gy'asula ekiro n'amutwala mu maka ge yewalinga swimming pool Sasha Ferguson ebikuuga byagala nnyo era ne byongera okufuluma nti bino byonna byaliwo mu 2018 olwedde nga Sasha Ferguson alina enkolagana ey'enjawulo alina omukwano ne Kanale Mugume oluusi ebintu bino ebintu biruma weebuuza kati baani abaliiking ebintu bino okusinziira ku info eraga nti onalabye mulimu omukyala eyali mukyala wa Jim oyo omuzungu gwe bagamba nti Sasha Ferguson gwe yali ayendako by then yeyaliikinze bino ebintu screenshots na biki bweyagambako omukyala yagezako muloko ogenda Sasha Ferguson namugamba munange ze bawo simwagala nkola bukozi naye ate kitera okuntwalako ewe just wallo swimming pool ate mbuye bwe yagerako n'omusajja Jim namugamba kituufu z'omukazi mukola ki mwagala Sasha Ferguson kati olina atereka ebyama bifu some good time yageze omukolo gwakaggwa ogwa Kanale Mugume nga bakamala okweyanjula bali officially married the next day ebintu ng'ebyo ne bifuluma biruma bimenya birwaza kyokola mu chachi balina momenti yegamba nti yenna alina kyagira ku muntu ono vaayo okyogere bw'oba tokirina osirikiranga ddala weebuuza intention y'omuntu ata obubaka nga buneeba ki kubanga bw'oba wasirika n'otabyogera at the beginning nga tebanabana kwewasa lwaki ogwo byogera kati ye intention y'omukazi ono yatadde ebyama bino okubisuulira Sasha Ferguson mwononera erinnya lye eribbaawe Kanale Mugume yabadde agenderedde ki kubanga kale katugambe yayenda nga bwe biri nga alejezi bwe ziri bw'aba yayenda ewa Jim mukazi wa Jim yali ludda wa by then lwaki tewabiteerawo mu kaseera ako lwaki olinda momenti ng'eno nga buli kimu kiwedde kwegamba bikusobera ne weewunyamuko okitegedde obwenzi bubi fena tukkaanya bubi naye bubi mu mbeera ki kuba kati bw'abanga yayenda 2018 tuli 2021 naye Kanale yabimanya niwe aba yabimanya bayinza okuba barikonsayiringa ne bagenda mu maaso oba okitegeera kati gwe abitaddeyo gw'obeera luuza obeera luuza pe kubanga waliwo possibilities okubanga baabimanya naye ne bagenda mu maaso nga Kanale yabimanya naye n'agamba why kale let's go ahead kuba ebyo tubimanyi bakazi baffe babenda kenca neggwa n'okimanya n'okipowa n'omuvinga on naye ne musigalawo nga we muli oba okitegeera kati kale waba tiyabimanya omukazi waba yayenda kituufu yayenda bwaba yayenda naye bawe tiyamanya omuntu oba oyezi nga tebakutegedde kiina buzibu ki
obuzibu obuli ngogeze nosigamu n'obulwadde naye wogeze noyenda bibyo teri yakutegedde oba kitegeera kati mubirekera wabikole tebinyuma tebinyuma kubanga 2019 2022 tuli 2022 mugumu oli lwajjayo ebyama nga nomazira n'okutayinga notisi zaabwe n'ebisigadde obulamu nga butandisa okutambula okitegeera bamuvinza head kana te embozi simanya nga Sasha Ferguson yayenda ebozibozi tebinyuma kuwulira oba kitegeera wali atayendanga ku kale okwenda ku bintu kifeze sikanya tetukanya fine olajaga nti emateeka tewolereza abenzi banange sibawolereza oba kitegeera but we are all human beings tuli bantu abegomba abakola ensobi ekyo fena tukikiriza bwe bagamba nti kwata ejjinja okube mwenzi okuba omuntu omwenzi oyinza okunoonya omuntu ogwo akube munne ejjinja nebibula abantu benda abantu benzi mu Kampala wano okitegedde abantu balina abasajja oli abeera ngaina abasajja batano oli ngaina abakazi batano naye nga buli omu teri amanyi munne lwaki olw'ensonga nti bw'amanya nti ndine ex gundi bizinesi bakuoyo Sasha Ferguson erinnya zibu lyakwogera ne Kanare Mugume they have stayed they have lived emyaka nga etaano zinaye ebifaananyi bya gye batandikira si n'etaano gyokka they have stayed for over 7 years nga bali bonna kuba mabega ng'obulamu butandika nga bikyalina byana bito bikyasoma oba okitegeera they have lived mwagala kungamba nti ye Kanare Mugume tayendangako myaka 7 egyabadde yeebakangako mukazi omu naye o moment y'obwenzi omuntu afuuka victim w'obwenzi yeyo gwebakutte oba okitegeera naye bintu banne ebyo mulekerawo okujja nga odateza bannammwe kusawa esembayo notira omuntu future n'omutira obufumbo kati omuntu yasasanyiza bidde bintu agenda funa muki bwabanga mukale gym tukkiriziganyiza kale katugambe gym yeebaka ne Sasha Ferguson so what kana agenda kukyawa Ferguson yadde kuggwa omukazi yaliikinza ebintu oba sometimes olaba nga tebinyuma abantu benda abantu balya baka bannaabwe abantu bakuba baba bannaabwe kyo kiripere common nnyo wano oba okitegeera oba abantu bagala kuwulira mazima but those are facts just oyina kusaba sala ne batakukwata oyina kusaba sala n'otakwata muntu gw'oyagala kuluma mutima na mwoyo ye sala gy'oba oyina obeerako ada abantu oli akeera namanya nti bba wange yayenze naye nkyamwagaza nti kino obwenzi n'abwesonyiwa n'agamba kamulabe bulabi ne bagenda mu maaso oba okitegeera nti gundi yayenze nti ani mukazi wange nti ye n'asirika na tunya kyafuna mukazi we oba okitegeera n'agamba wayi kakigumiikirize tulaba ti kikola ki ekiddako so we all agree ekikola ky'obwenzi kibi Sasha Ferguson tumusaasidde nnyo ne Kanare Mugume mbasaasidde because you're not going to enjoy your moments of honeymoon okitegeera akaseera okukora guli ku pikta mugenda kuenjoyinga because of this oba okitegeera ebintu nga bino fine ne obeera ngaoyagala nnyo omuntu kikumenyamuku naye ne mubireke